Erinnya lyange nze Namuli Gorret. Mbeera Masaka. N'emyaka 24. Noonya mubeezi. Sense nnyo okulabako hajati. Nange okusanga ssebo. Namuli, oyina emyaka emeka? Nina emyaka 24. Masaka obeera kitundu ki? Mbeera Masaka mu ttawuni mwennyini. Mu kibuga Masaka? Wali ofumbiddwako? Sifumbirwa ngako. Obulamu obusanze otya? Obulamu njagala bugezaako bugeza. Obw'obufumbo? Iye. Ekintu ky'ogendamu okyetegekedde otya nga ggwe Namuli? Njagala sooka kugezaako kuba sigezangako. Obufumbo nabwo babugezaako bugeza. Bubaamu eby'okugezaako. Mbadde mmanyi nti omuntu ogenda okugendamu oba omaliridde ng'osaziiwo. Kale mmaliridde ngendeko mu bufumbo kuba sifumbirwangako. Ofunye okubangula okumala? Iye. Ky'ogamba Bassenga omulimu bagukoze? Iye. Bagukoze bati? Bambuuliridde buli kimu eky'omu bufumbo. Nange ne ngamba kangende ngezeeko kati mu bufumbo. Kakati Namuli, omwami gwe weegwanyiza ajja kuba na bisaanyizo ki? Njagala omusajja nga si mulwanyi. Omusajja nga tanywa mwenge ebyo bitamiiza ebyo. Njagala omusajja kale omukakamu ng'alina laavu ng'ate nga muntu mulamu. Naawe ndaba olabika nga omukakamu. Kirabika ebigambo byo biva wala. Oli wa bigambo bitono? Anti nakulabye ne ku ntandikwa nga ng'ebigambo byo bijja wala. Zembeera zo. Iye ssebo. Omwami alina kuba wa myaka emeka? Njagala omwami nga atandikira ku myaka 3 okudda waggulu. Abaami ab'emyaka egyo bali batya? Ate nti we naafuna gwe twenkanya naye emyaka, oyo ajja kuba ate akyalabayo abalala bangi. Naye bw'ofunako kw'aba nsinga ku myaka, oyo abeera afaayo. Nga musajja nga mugagga. Omugagga yafaanana ki? Ng'amanyi olabirira omukazi. Eky'oyagala ogamba nti abalabirira obulungi abakyala bonna babagagga. Kale njagala omusajja kale ng'afaayo mu kulabirira omukazi. Nga tagenda kunjuza n'egomba ennyama ya neyiba nga buli kimu kituukira mu budde. Kati gwe omwami kiky'omutegekedde nga ggwe? Waali nkolera ebirungi, ndimuwa ekirabo ky'omwana. Kye mutegekedde. Bifuuse bya mpankuwe. Ebintu bya mpankuwe. Nedda. Nedda. Mani agadde musookere ku ki? Mbeera njagala omusajja nga yazimba amaka kuba nze mbeera kati mu bakadde bange. Ng'agenda kunzigyawo n'abaana bange tubeere naye mu maka ge. Naye waba n'abaana be kiba kisoboka ne tugatira wamu abaana abo ne tusobola okubakuza. Byobulamu tobikoonyeeko? Era tujja genda twekebeze. Amanye obulamu obwange nange mmanye obubwe. Endabika erina kubeera etya? Njagala omusajja nga wakatakketakke, si muddugavu. Nga wakatakketakke oba nga mweru.